tugere butereevu mu ggwanga eri America embeera eriyo ya Donald Trump kati mulundi gwakubiri nga okumwegezaamu kuddamu okubeerawo wakyaliwo abalina endowooza nti yandibakatemba ne waliwo abalina endowooza nti oba oli awo ddala omusajja waliwo abamuyiga era nga oba oli awo balifuna omukisa ne batuukiriza kye baagala ekituufu ekigenda maaso ku Donald Trump mu ggwanga eri America naddala mu mbeera eri yabaddewo ku golf course kakati ku saidi zombi eza argument ye tekuliko empirical evidence yes. So kugezaako kutaputira baluwa mu baasa bw'otunuulira embeera eno eyokubiri eyabaddewo musajja yakutte emmundu ye n'ategeera nti Donald Trump ajja kujja azannye omuzannyo guno gwa golf mu kimu ku bisawo bye eby'amaanyi mu Florida n'afunako ekifo wadda naye ne we yabadde okusinziira ku Secret Service na FBI teyabadde mu position yasobola kuba Donald Trump sasa naye era kirina obubaka bwekisindika nti waliwo omuntu alina obukyayi ku Trump ng'asobola n'okweteeka mu bulabe obw'okusibwa obulamu bwe bwonna naye ng'alaze obukyayi bwe kati bw'otegereza omusajja ono nti akalulu ketwogerako kabiri abiri mwena ekimu ku kiyinza okuba nga kimukozesa bino bw'ogoberera byazaakola ne byawandiika ku mutimbagano muwagizi wa Ukraine era ojja kulaba byazaateekako okuva 2023 ng'agamba agenda kukola buli kisoboka okulaba nga Ukraine ewangula olutalo era nga akunga abavubuka abamerika abeetegefu okugenda mu Ukraine okulwanirako Ukraine olutalo olwo ebyo bya 2023 si bya mwaka si bya leero kakati ate tukimanyi bulungi nti ne mu debate eyabaddewo Trump baamubuuzizza oyagala Ukraine ewangula olutalo kibuuzo ekyo baakizeemu emirundi egyo ansa ye nga yazzeemu birala Kamala Harris ye nga agamba nti nze mpagira Ukraine Trump ye omubuuza oyagala Ukraine ewangule Russia nti yali nsobi ya Biden ne Kamala Harris okulemwa okutabaganya Zelensky ne Putin ye ansa ye kugamba ye setingirangawo bule bakimbuuzanga nganaye asetingira nawe ansa ekike so mu bufunzi si mwetegefu kuyiwawo omubiri ku lwa Ukraine kuyiwawo omubiri kitegeeza kukola kisembayo obuwagizi asobola okubuweereza nejjukira ne mu kampeyini yonna zaakulaga nti ye si mwetegefu kuwa Ukraine blank check America esobola okuwa Ukraine obuwagizi ne bulina okubeerako obukwakkulizo so omuntu ono alina obukyayi obubwe ku Donald Trump ate ebirowoozo by'okumala ebbanga bw'obyetegereza bibadde bigwa ku njuyi zombi alina lwabeera n'ebirowoozo nga bya DP alina lwabeera n'ebirowoozo nga bya Republican Party ekirala abadde ajja yeenyigira mu bumenyi bw'amateeka guno si gwe mulundi ogusoosa okutwalibwa mu kaduukulu akapolisi so kisobola okubeerawo nga oyina abamerika abalala abayina obukyayi bwabwe ku Donald Trump nga baagala okukozesa embeera zonna ze basobola okukozesa okubulaga naye nga mu kukikola oba oli awo kye batamanyi ate omwongera maanyi kye bayita law of the unintended consequences nti sikiriza nti kabadi yes kubanga akabadi gwe akakuteeka mu bulabe obw'ekika kino okwagala okutemula omuntu ayagala entebe y'obwa pulezidenti tosobola kukakola no osobola okukakola naye consequences enzito naye omuntu ayina obukyayi bwe obw'ensonga obwobusobwobwensonga tazifaako kati yayinza okulowooza nti ndaga bukyayi bwange eri Trump naye ng'ate mu byakalulu omwongera maanyi kati ekyo ekireetera abantu abazimba conspiracy theory okugamba nti bino Trump abyekolera bisobole okumusitula naye mu byafaayo bya America abakulembeze bangi batiddwa n'abala bangi
tisibwa tisibwa oba ne babegezaamu ne basimatuka naye nga bangi kwaba ababegezezaamu si conspiracy si lukwe wabula oli akikoze ku lulwe lone wolves n'olwekyo kino si kipya kyolaba ku Donald Trump woddayo n'osoma ebyafaayo bakulembeze bangi besanze mu mbeera eti ogoma nga president walaba ka abantu bamuwandiikira amabaluwa nini bateekamu explosives kato jaga nti Obama yatuulanga nabo ne bateesa bwafuna obuwagizi ng'oli the president ne mu kisanja ekyasooka n'ekyokubiri Clinton era naye ebbaluwa ez'ekikekyo zaaliwo kati ky'olina okumanya nti mu nsi America kyensobola okukanya ne Trump kyekino Trump agamba nti ebigambo ebikozesebwa mu campaign bali abamuvuganya bataddewo embeera nti mubi nnyo he's a threat to the US democracy kati waliwo abantu sekino mwagamba nti nze buvunaanyizibwa bwange okutaasa demokulasi ya wa America oba ntya oba nfiiramu oba banansiba ekyo kankikole so ndowooza nti waliwo abantu abalina obusungu ku Trump obw'ensonga nga beetegefu okukola kyonna n'okumuta n'okumuta mean Abraham Lincoln eyamuta teryaliko bani naye yaraba munnaabwe abaliddemu olukwe kubajjukira yali ava mu bukiikaddyo mu lutalo olw'omunda olwa America American Civil amasaza g'obukiikaddyo gaali gagala kukutula mu America kati ate munnaabwe ye yabamega oli nakwata bastola aga sijja kukkiriza mbere aga kangene mukoleko obulumbaganyi era namutemula nenga Lincoln tanatibwa nebo yamala okulayira mukujja e Washington diso okulayira bamuletera mu kiyumba kitambuza nti kubanga mu kiseera ekyo tewaliwo mateeka nti awangu denga tanalayira ayina kuumibwa nnyo ne Secret Service yali tenabaawo kakati nga obukuumi bwa bwawangudde obwa president bwa bwamaanyi kati mukumuku kusa beyafuna abaali bamukuuma bamuyingiza Washington mu kigaali kyante kuba makafaana nk'ekigaali kyente kyebiseera ebisosa ekyakakati kivugibwa ndogoyi yengeri gye bamuyingiza wa JRIR naye abamu ku baali baagala okumukolako obulumbaga njukira olwo ne Civil War tennabaawo naye nga balina obukyayi bwe ku ngeri gye yali n'ebirowoozo ebisukkulumya abaddugavu ng'era batya nti baagala omukolako obulabe nga tanalayira bwalayira kati ensonga zeegatta asonyiwa abaddugavu mu gye baayita the African Proclamation 1863 kati ategattako the American Civil War kakati eyamukuba amasasi agamuta teriali kobane nti abali mu majega lige bayitaga Confederate Army nti bebafuna omuntu ne bamuyungula oli yatwalanga buvunaanyizibwa yenga ye era oluvannyuma nga bamukutte kubanga yadduka era nekitwale nako kumukwata bwe bamukwata ebyafaayo biraga nti ebigambo bye byasembayo yagamba these hands have betrayed me nti emikono gino gindiddemu olukwe kugamba je jamu tuso yera biranti kitandika na bwongo naye bwate bwe yayo ndoze yaya yagala nyo na emikono ejja emikono ni jimuli ya mu olukwe nagenda ta president katira bibizi bi yali agudde muso bali bamukwata bi bigamu wewao doctor akadde katugenzeko nsabo sibule awangale sabasaje.